wotegeddwa okubeera ng'oyingira otekewo ekirooto kyo ekisa ekirabe tewali mulala agenda kukuyambako era ekirooto ekyo tekirituuka nabwe kityo keep knocking sigala ng'okonkona oluggi luno welugaana olwanyodo ng'okonkona olw'amasanko lugaana ng'ogenda onoonya walugembe if walugembe taguddeewo konkona wasesanga kwatagulao keep knocking ojalaba omuntu omulungi eno ensi erimu abantu abalungi bangi naye bazuulibwa abo ababanoonya bw'oba tubanoonyeza tojja kwafuna ebirungi.